Nze waswa Emmanuel, muri mutya, mwe balakadde ke mutuwa. Ebeera Ugandan lifestyle okubanga tukutuusaako buli kimu kyolina okubanga omanya. Mbeera okubanga kutuusaako ebyo biwategedde byotategedde n'ebyolina okubanga omanya naye nga tunabimanya. Nze ogwange gubeera kutuusaako n'obimanya n'ofunamu olusa ekyokuyiga n'otegera n'ensi bwegenda maaso n'obeera up to date. Katutandikire ku mujjukira ssente zammwe ezabbibwa jjuuzi zine zaabulira ku mikutu gya layini. Ezabbibwa ku bannaffe aba Pegasus Technologies. Mubijjukira abantu basatiriraawo ennyo sente ne zibula ku masimu gaabwe ne ziba nga mubeeromedde kyakola for like some 3 days ebbanga liiseeko nga mwezi n'embozi nagibakolera mukijjukira bulungi nnyo naye oluvannyuma ne biterezebwa. Waliwo omukulu bamuyita Alvin Mugerwa agambibwa okuba ng'ono ono yakwatibwa era n'asembibwa mu kkooti y'oku Buganda Road omulamuzi Amabrizi. Mukyalo oyo amaanyi ennaku zino omulamuzi osera Amabrizi wa amaanyi nnyo ennaku zino ebintu abiddukanya. Ono yakwatibwa n'avunaanibwa n'ateekebwako emisango gy'obufere n'okubba ssente ze yabba ezigambibwa nti zabbibwa ku Stanbic Bank, Bank of Africa, Airtel ne MTN. Obuwumbi 10 initoto mwe miliyoni 4 ze ssente ezigambibwa okubanga omulenzi ono ze yatwala ye ne banne baakosa olukujjukujju ne ba hacking byuma bya Pegasus Technology ng'eno ye kampuni enkwanaganya mu kutambuza ssente ez'oku mobile mugimanyi abatera okuzitrowinga ssente n'abaddukanya mobile monies mumanyi Pegasus kyetegeeza mu kutambuza ensimbi ebadde omulimu egukoze okumala ebbanga naye abaana baakihackinga jozi wano ne bagikuba ze baagikubaawo. Ono nno yateekebwayo omusango guno egimufumusango gimuvunaanyizibwa gyaddizibwa wakati w'ennaku z'omwezi wa July n'ennaku z'omwezi abiri Oktoba era omulenzi ono yakwatibwa era bw'atyo omu ku bakulira mu kunoonyereza okuva ekibuli yakubye ekirayiro mu kkooti yalumiriza nti omukulu ono yahackinga ye ne banne bahackinga byuma ebya Pegasus era ssente ne baziyisa ku mikutu gya layini ne bagamba okukosa obuwumbi 10 ze bakyageza okukuba nga batwesinga n'okulaba ebiddirira. Omukulu ono Stella Mabrisi omulamuzi yamugamba asooka agende yeebakeko ekitalya nga bwe tulaba okunoonyereza era yali asaba bail ne bagaana ogimuwa omulamuzi yagaana ogimuwa era bwe tunaateekebwayo ekitalya gy'abadde akomezebwawo leero mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 14 omulenzi oyo Alvin omukulu we Alvin Mugerwa asobola okubanga annyonnyola ssente zaffe yali azitwala wa ani yali azimutumye ani yali azimutumye obuwumbi 10 mwe miliyoni 4 mwana mwemu zendabye sofa ze ssente z'omukulu oyo ziyagezako okubanga ayisaamu atwala agenda akozese ebibyo naye well and good bana banks zino badamu nebatukakasa nti ebintu byadamu ne bisakiwalinga era ne batereeza ebyali bitabuseemu awo era ssente tunabi tuzitambuza bulungi nnyo mubeeramu endoza kati eri kiriya naye twasatira mukawo ennaku ezo ekirungi nti omukulu ono yakwatibwa atunyonnyole baali baakolagana nabo ssente baali bazitwala wa baziba batya tujjako tubirinze tusaba kkooti eyamba abantu bonna abaafiirizibwa ssente zaabwe naye tusobola okuba nga zibaddira kubanga mwanatu ffe tuli just ba customer twagwa mu bintu we are victimized katwagala kkooti ekole omulimu ne poliisi enoonyereze tusobola okuba nga ate mwanatu ensonga zaffe ate yenzikolwako nze wasoma nyeri.